Yes. Senga Mariam Nasaka owalero alesa omulamwa buli omugo yeetaaga okuwulira mu matu ge. Hey, mbasi. Okay. Omwagalwawo, mukyalawo, omwamiwo, omumanya otya nti akwagala. Okwagala nno kwa mirundi mingi. Okwagala kwa mirundi mingi. Mukimanyi, wali okwagala okusooka. Okwagala number one. Notunulira ekiwala bane nga kirina amabina. Kirina envi ebiviiri birana bikiguddeko kintu kinyirira. N'okusimba kale neeyisa ye kwe kwagala okusooka. Kunyuma kuwooma. Okwagala okwokubiri. Osanze mmoze. Yakusimba ebbina. Nawe n'otandika omusiima obulevulevu obwo ki ekibodde kye ne mukwatagana. Kakati bwe mukwatagana, then okwagala okwokulala ebikolwa. Ebikolwa Moze byagenda okulabamu ne Aisha byagenda okulabamu oyo Moze. Kwe kwagala okwokumeka. Ebikolwa ebyo bigenda kujjako okwagala Moze oba okumuleka ng'akwagala. Gwe Aisha, ebikolwa bya Moze bigenda mukukyaya oba okusigala ng'omwagala. Kwe kwagala okwokumeka. Okwagala okwokusatu. Mweyagadde, mukoze famire, mutuuse ku bintu eby'enjawulo. Mukoze amaka, mwezinye, muzaddayo omwana omu si babiri. Kwagala namba mmeka? Okwagala okwokuna. Mwekyayeemu awo, muddinganye, muzeemu mwekyayeemu awo, muddinganye. Kwe kwagala okwokumeka. Then okwagala okusembayo buli omu kwe yeetaaga. Kwe kwagala okutuufu. Okwagala okutuufu muyina kuyita mu mitendera gineena. Bw'oba okyali ku gusooka tebannaba kukwagala oba temunnaba kweyagala mulimba. Okwagala okutuufu kwe kwokutaano. Tik. Mubadde ne mmaze ebbanga yonna. Bye mukoze mbikoze mweyenzeeko, mwezinye, mwenyiziza, mwezaddemu abaana, olidde ssente za Moze, Moze akulidde akuzinya akwebaseeko emirundi n'emirundi, ogenze ewaabwe, balamu bo balabye babi, Moze omwetegereza, omumanyi buli kasonda, omumanyi mwenzi, omumanyi si mwenzi, omumanyi buli kimu ng'okimanyi. Memories. Kwe kwagala okwokumeka. That is the best. Okwo kwe kusinga era y'ensonga lwaki abantu bakola anniversaries at 50 years. Mwaza wamusanga mutini agezze. Memories. Mwaza wamusanga eddoboozi tinitini alifunye. Mwaza wamusanga talina byoya kuno abifunye. Memories. Ebyo byonna tubikoze. Tudde kwagalana okw'okwezina. Mwagadde, mweyagadde, muzazza akukwanye. Ebikolwa. Bikolwa ki byokolera Moze? Bikolwa ki Moze byakolera?
handling touches chikulu. Zani mukazi mutono. Touches zangua. Abasajja muige touches. Eh? Baby, oba nkolere kwani?